Mama Nakitende. Kiki? Kiki ate? Obadde weebase? Kyangu, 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 kiki ontwala? Tuula, tuula nsooke nkubuulire. Ŋŋamba. Jangu ate. Oli omukyala gwe baalaga ku mawulire eyatta bbaawe n'abaana bana. Ndaya bannange. Musiibe mutye? Defense. Badde nnyumiza mama Nakitende. Oli omukyala. Mukyala ki? Oyo omukyala baamulaga ku mawulire nga yatta bbaawe n'abaana bana n'abatugumbula n'abakumako omuliro. Baamulaga nnyo ku geesigika ago aga BBS. Baamulaga era ne bamunoonya n'omunoonya nga tebamulaba. Nze mulabye awo ng'ali mu ku-, ali musimanyako, anaaba mu maaso. Nze eggulo nagenzeeyo. Details ze ziizino zampadde zonna. Kasita mbuulidde gye bamuziika ne gye bamuzaala. Simulinaako buzibu. Mukazi ki gwe mwogera? Omukazi Omukyalo oyo baamulaga Omukyalo omupya wano. Baamulaga ku geesigika. Yatta Yatta nnyo. Bwe tumanyi nti abantu bafaanagana. Tafaanagana. Mama Nakitende tafaanagana. Baamulaga ku geesigika aga BBS. Yatta muka-, yatta, yatta, yatta bbaawe, n'atta abaana be, ne ssezaala we yalimu mu nju, n'abakumako omuliro. Bamunoonya, baamulanga n'omulanga. Yawummula ennyindo no nga talina ppini mu nnyindo. Ani? Ono gw'oyogera ku gw'ogamba nti y'oyo. Oli yalina ppini mu nnyindo. Agirina. Tugendeyo. Tomalira. Kale nedda tugende ewange tule wali eri tumulabe ng'asala. Oba togenda mulaba na ppini mu nnyindo. Tugenda kufa. Jangu tugende. Wano we tulaga tugenda kufa. Agambye ki? Omulaba. Kati mbu yeefula mbu asaala nnyo, mbu yeefula mbu munnaddiini nnyo. Nedda tutuule wano, ogenda mulaba, agenda. Nze guno omulundi gwakubiri nga mulaba nga yeesaazasaaza. Kale, tuula, tuula. Gwe tuula ogenda mulaba ng'ajja. Aha, wuyo ajja. Yooyo. Oli ogambye yalina ki? Nga siraba ppini mu nnyindo, mulina okubaamu akatuli mu nnyindo nga sikalabamu. Yakajjamu alabika. Beefuula mbu basabaasaba nnyo naye nga ba mitima mibi mivundu. Hey. Oli omukyala yali muddugavu. Oyo. Alabika mu kyoli. Ono omukyala Nedda. gw'ogamba mweru, munyankole. Si munyankole. Oyo si munyankole. Nnyindo yiyo y'abanyankole. Oli yali mu kyoli awedde emirimu. Eyabookya. Kale bafaanaganamu katono. Naye si yeyo, talina wadde katuli mu nnyindo. Ye ye. Si ye ye. Gw'ogamba yali mu kyoli, ogamba yalina akatuli mu nnyindo. Ye, nze namwetegereza bulungi. Ogamba yali muddugavu. Ye, namwetegereza bulungi. Kale bafaanaganamu naye lwakuba ono omweru oli yali muddugavu nnyo. Wuya. Oli yali muddugavu nnyo. Wuyo amaze okusaala, wuyo amaze okusaala, tugendeyo, tugendeyo. Tugende tumubuuze. Wamanyi akyamaliriza naawe. Gwe mubuuze, gwe mubuuze. Nyabo, nyabo. Wangi. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaamu Hajati. Gyebaleko nnyabo. Tubadde tusaba kujja kutuulako awo. Twagala kwogerako Mujje naawe. bannange, mujje sirina buzibu, mujje. Sanga nange nafuna mikwano gyange ku kyalo. Nnyabo. Naawe. Nsanyuse okubalaba. Kuno musaala. Musaala. Oli otya munnaaye? Ndi bulungi, ogamba otya Hajati? Kale mulirwana. Weebale. Kale, nammwe mugyebale. Wamma wamma tetujja kulonzalonza. Si bya bulungi, tetuzze wano bya Mama bulungi. Brighton, leka mubuuze. Alindako. Leka nze mba mubuuza. Wamma lwaki wayokya? Nedda, Abaana ba sirika munno. nze mba mubuuza. Wamma nnyabo. Ye gwe Akironyo Alice. Gwe Akironyo Alice teweegaana. Teweegaana. Wayokya abaana bana n'oyokya ne bbaawo ne ssezaala Limba. wo. Baakulaga ku geesigika aga BBS nga bakulaba. Wangi? Oli kitemu, oli kitemu. Naye Mama Brighton, weetegereze ennyindo Biki bye y'omukyala. mwogera? Erimu akatuli. Biki bye mwogera? Sinnaba kubategeera bakyala bannange. Wamma, sooka otubuulire amazima. Si gwe wayokya gwe banoonya, si gwe wayokya. Okwokya ki? Wayokya bbaawo n'abaana bana. Oh, Katonda wange, nze sirina musajja, sirina mwana. Mama Nakita. Yono yennyini. Yo, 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 yo. Nyabo ogenda kunsigisa nakusanga bwandyoka enjokya abasajja Tolina katuli mu nnyindo? Katulabe. Kaluwa. Katulabe. Kandabe ayinza okuba yakaziba. Katulabe. Nyabo. Tunuze. Oli mu oli mu lugwala, oli mu kyoli oba oli Nze ndi mu mukyala munyankole. Obudda nkugamba ki mama Bright? Alimba, alimba. Mama Nakitende, nze jjukira nze nasoma bya DNA. Oli omuwala Akironyo Alice gwe bagamba, eh? Yalina edduuka mu kibuga ng'atunda amataala ga Oli namwetegereza. Mama Nakitende, nze nasoma bya DNA. Kankukebere akatuli k'oku nnyindo. Naye eriyo omulimu gw'otasoma. Bannange onanjuza ennyindo. Oba yakaziba buzibi. Kandabe amanyo go, nze luli nali mumanyi. Ah, ah, ah. Kandabe ebiseera. Nva ku mukazi naawe. Si yeye, si yeye newonookebera. Jamu olugoye tulabe amabeere, kuba oli bamwambula. Nedda towayiriza, tebasobola mwambula. Si yeye. Mukazi gwoyagala ki? Gwani Mama, amannya go? ye, amannya Eh, go. tukakasize Yenze okwo. Semmamboleema. Ndowooza olabye. Oli baali bamuyita Akironyo Alice. Ne balaga yalina edduuka mu kibuga mu Kiyembe ng'atunda bya mataala gano amalungi ennyo ag'amasannyalaze. Ne byemwogerako sibitegeera. N'ekirala, lwaki nze ebyo byonna byonna, lwaki obeera ne nga bakuleetedde ebintu ebirungi totuwaako? Ekyo obwedda kyekikuluma. Singa wazze ng'onsaba bintu singa nakuwadde. Mpa ku ssente, tuwe ku ssente. Mama Nakitende, toyagala ssente? Nze saagala. Mama Nakitende, toyagala ssente? Saagala. Kale mukazi gwe sikwagadde. Eh, nze mbadde nkwagadde nnyo. Sikwagadde. Nange sikwagadde, oli kitebo. Nkuwalanye okuva lwentuuse wano paka lwendivaawo nokatunuulira gasiya buloolo kajja kazuuza bigambo utusi kabirinyisa ku musaala gwange. Laba nekinyimu ki ajati njakuba Bya- bya- bya-